Press conference Tewali kutia buli omwe obotambuza bigere oba wewalula oba okola kiki gwero kujazi pia munyo agasemera nsulabe badde bwete chimbuli chede chibere mu ate battalion number era ikansubire battalion number bwe nabeze erejja kujja kutuma era kujja kuuma banna Uganda nebyabwe bajje bakube endongo mbayimbire nebyabwe era temusike wabana omwe atya kujja kubanga kigenda kubera kyala kibu ateka timu muduse we muri temuri banna Uganda era ne bempise risi seba Kongo mpise banna Uganda naba Kongo kale nabo bajje kubanga nabo bayingira mu na Uganda mu Uganda abera afuse munansi abera ine bisanze bimukizo kubera mu yensi so mpita buli omu ikunga buli omu banange temuta kino chaffe temuta temutia kino chaffe naye banji batide okujja kasabala byenga ba deployinzeo naye chimbaka kasa ekibulu kyaffe gye kiri era kigenda genda maaso era temujjaako kubanga na communicate nze buli omu country wide in fact sina country wide wabula wide wide buli omu n'ategeera ku kino nti tekiri mu bumenyi bw'amateeka era tetulina kintu kye tugenda kukola mu bumenyi bw'amateeka bannange drive kyemmanyi era bagenda tutta kubanga tewali kye tukola mu bumenyi bw'amateeka nyama tewali kye tukola mu bumenyi bw'amateeka era buli kye tugenda kukikola mu mateeka nekyo tugenda kuyima mu mateeka kubanga ndi muyimbi wa ggwanga ng'abalala bonna wadde bazze nze siri intimidated sitidde babadde bagamba tetuba bategeezezzaako naye sirabangayo leeta ya press conference kati in fact bagenda ne tuyambako okutukuuma press conference yaffe kati bagenda kubeerawo mu press conference.